Nkwaniriza na tegwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates abasambi b'omupiira b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo bwe babadde nga batunka ne ttiimu ya Ivory Coast bwe batuuse mu semifinals. Abasambi bano beekalakasiza mu kisaawe mu ggwanga lino erya Ivory Coast. Abasambi bano mu kusamba omupiira guno ekifo ky'okuyimba National Anthem nga bakayingira mukisaawe kino bo bakute ku mumwa bakozeseza omukono ogwa ddyo ne bakwata ku mumwa ate omukono ogwa kono negukola akabonero ak'emmundu obugalo bubiri ne babuteeka ku mutwe gwawe nga balaga akabonero ak'emmundu. Kakati bano babadde beekalakasa ku kigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo ng'abantu baabwe bali mu kuttibwa, abantu bayisibwa bubi, bamaama abaana abato okwegamba ng'embeera si nnungi mu Eastern Democratic Republic of Congo. Abasambi bano nga babadde basamba mu Africa Cup of Nations semifinals ku lunaku olwokusatu babadde ne kochi waabwe Sebastien de Sable bano beekalakasiza era ne kochi yagenze maaso n'okulaga obutali bumativu. Abasambi bano ne kochi waabwe Omufalansa de Sable bakutte ku mumwa ekifo ky'okuyimba oluyimba lw'eggwanga era bano babadde balaga nti ekigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo kibakwatako nnyo era kibaluma wabula tebasobola kwogera okujjako okulaba nti balabiraawo ebintu nga bigenda maaso. Omukulu kochi waabwe yagambye nti eyo yabadde message gye yabadde asindikira abantu okubalaga nti ekigenda maaso mu ggwanga erya Eastern Democratic Republic of Congo si kirungi naddala ekigenda maaso mu ggwanga lino enga liri mu East Africa. Abasambi bano bagenze maaso n'okubanga ate basamba Ivory Coast era bano baluzinze 1-0. Amawulire amalala ge tuyina ge mawulire ag'abakulu abakola ku National Television mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo bagenze maaso n'okubanga beekalakasa olunaku olwaleero. Abakozi bano abakola ku ZTV beekalakasiza nga bano bagamba nti emyezi musanvu egiyise emabega bano tebafuna musaala, tebafuna kasente kyokka ate nga bakola buli lukya buli lunaku bakola buli lunaku okuva ku Monday paka ku Sunday bakola bakakasa nti National Television ekola buli lunaku wabula bo tebalaba kasente. Kakati bano beeyiye ku kitebe kya Ministry of Finance mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo ne bagenda maaso n'okubanga beekalakasa nga balaga obutali bumativu nga babanja ssente zaabwe era bano beebuuza ani gwe tuyinza okuvunaana kubanga ng'abakozi ba gavumenti tebalaba ku ssente mu Democratic Republic of Congo kyokka ate nga eggwanga lino mulimu ebyobugagga bingi nga kuliko gold n'ebirala ebyenjawulo. Updates ate okuva mu kibuga ekya Sake ng'okulwanagana kukyagenda maaso mu kibuga kino abantu bongedde okudduka maka gaabwe. Abaana abato emyaka 10, myaka 8, myaka 9 balabiseeko ate nga basitudde abaana bannaabwe abato myaka 2-3 era bano nga bali mu dduka mu Eastern Democratic Republic of Congo. Okulwanagana kuno kwabaluseewo wakati w'abayeekera aba M23 neje erya FADAC era kigambibwa nti abantu bano bo basazeewo tambulawo okuva mu kibuga kino ekya Sake nga bayingira ekibuga ekya Goma nga wano waliwo 27 kilometers okutuuka mu kibuga ekya Goma era abantu bano bo balabiseeko nga beetisa emifaliso, beetisa amasepiki, abaana beetisa baana bannaabwe, bamaama bagezezaako okusitula emifaliso n'ebintu ebirala eby'enjawulo okulaba nti badduka ekibabu Eastern Democratic Republic of Congo ng'okulwanagana kuno kukyagenda maaso. Amajego agasadak galabiseeko nga
nga gafuruma ekibuga kya Goma nga gorekera Sake era amajegano n'ebimotoka byabwe balabiseeko nga bafulumira bano bagamba nti bajja kulwanyisa abayekera ba M23 era bano balabiseeko nga beeyongerayo mu kibuga ekya Sake ate abantu bo bali mu kudduka ekibuga ekya Sake nga bayingira ekibuga ekya Goma. Stay tuned. I don't forget to subscribe.